bwe nakola video nga bili mabega mukuzika kwa mugenzi Jakana Nadduli. Bwe namaliza video ya soka nezi jene nakola video ya security alert ne mbategeza cha kigero gena maso ne bachusa mbuchusa mu system jibali bagenda okola na ye Uganda olemwa era bana Uganda mukaba yekayamanyi Jakana stories na muzuri de baganda bebo wa information kwanza sikyala nyo kuja ku media njagala nebo wa time ne mulabo chimuchi chigena maso. The fact is yoseri yakozesa physician go tuito musawa Jakana naka kundi akali wao okujja ulambwa Jakana era babukubi butwa bwe bali baloza bomwa de Jakana nafa era mukuzika musajja mukuru ya chimbwa media gamanti omukomutugenda funa postmortem after 3 days. It is approaching to 2 weeks now. Zigena muichi B. Postmortem watu wala ya ndogo yi ya mfudu nti chemicals ezi sumula gundi selo zo musaibu ya mfudu teziri uchichi mbuza watu wala sample zo mulambo kwa Jakana kanawe gena muichi zigena muichi B. DNA chemicals watu wala ya mfudu ya mbata yachi kubanga mwatu gamba 3 days kubanga mochimanyi mwamo kubabutwa buja kuvayo nga mutwa ngate mwanachi mugenda gamba family echi mwanachi mugenda gamba bantu sunjira bategeza buli muntu yenna Museveni yakose ekintu kimu bwamara okutta omuntu ngateka o diversion za buli kika bwamara okutta omuntu ngakosa ba LN propaganda ku TV ku radio station ba celebrities okujja ku disorganizing media ngateka o diversion ne mwirabira kati almost tugenda muichi no tukuteya akubira etandiso olwalero nga tewali postmortem ya Jakana ya furumi nenga akimanyi ndi omusajja batamutira baamuwa mutwa basasi nibe baamutta kati wanonjara kutegeza baganda era ne mjeja funa ne tata Jakana na Nadduli senior abaganda bumutave mukulya nkuzibwa nga gwe vali omwana uya milioni 10 wabuli mtu atiwa kwa milioni 10 mchali chipu nyo nchidam abaganda mutave mukulya nkuzibwa Museveni akimanyi ndi abaganda muri worth 10 millions when they assassinate your family member Museveni gives out 10 millions free of charge. That is the value of your family member mwena ba milioni 10 buli omuna asirika na hicho si chekuru ekikuru kiriruddawa buli muntu webereremu bwana vane bakachi bagenda okola bukedde gana mauli mwagale bo information bali fulumiza da nena more exclusive information about this group buno bukadde yachikubye ekifaananyi ekyo n'agamba nti bakutte abawagizi ba Nobu era ne bateekamu ebifaananyi byabwe kati ndi wano kujabulula buli kimu kyonna ekyafulumye kyenvuddeba nga nti amawulire gamwe gonna ng'esobola TV ne radio station mwesobolya muntu wawu bwomu kati ntandise bwente mujjukire nti bwe tubadde mu lutalo lw'okulwanagana ne yoseri ebbanga lyonna bazinga bababba uniform zaffe era nga baziina buli poliisi ennene mu Kampala mu Buganda eyina waliwo kye bayita exhibit room jibatekerizibiti baina yo uniformu za fo omuli enkofiira ovulozi abandana bichibi na babirina buli kimba kirina basobole kikosa nga bakyagala kati kono lunaku badi proyinga abantu bangi abanyi bazze okukola ekintu ekyo mwemugira n'omvubukono gwe mugambye nti ye musa kato musa kato ono bwati bwafaanana kati ngenda bwa information yo kemutegere bwati bwafaana ebifaananyi mwabira byedda just mbayisamu bwa information eda oyo gwe bayise musa kato nti wanopu ontabira nko wanopu tabira nko wanopu tabira nko wanopu ono nyugunya wena tete omubbi kafuru amanyikiddwa nga kirine ku record njaba information iyo na nchiba wenve wano ono nyugunya tabira nko wanopu mwana mubbi si mubbi mulwadde yondoza mula mu kifana kya NRM bulungi nyo wa NRM kati wenzija kati kakatandike kama somere history omvubuka ono gwe bagamba nti wanopu era yakwatidde na tete ke kamu ku kabinja akababbi ng'omvubuka ono akolagana ne pade Serunjoji gwe muyita Sobbi era omvubuka ono akolagana ne poliisi omvubuka ono yakwatiddwa obaga nti yakwatiddwa omvubuka akolagana ne semu ayine iso pone poliisi na tete eyenene omvubuka ono munange nzaalo ye Masaka era si muwagizi wa nopu bano bakozesa ebyambalo ebyawambibwa ku mu offices zimwe za nopu era ng'akozesebwa mafia group aba iso ne semwayi okuba nti bagenda kukola emirimu egyo omvubuka ono amanyikiddwa nga musa kato ono
mutabani wa mwalimu gubaita Musa mu bitundu mutabani wa mwalimu gubaita Musa ngono Musa mwalimu Musa yali ndoza asomesa abana edidi mu kitundu kyekiso Masaka ono mwana jiba muzara na ye okusuzira ku bantu abampade information drone zange bitundu bya Masaka bagamba tebala bakumama wono omwana ngira kitebelezibwa nti mwalimu Musa ono owe kisoso Masaka yakuza omwana ono ndoza bayamu ya adoptinga bwa adoptinzi na era ekyava mu mwana okusoma kwa mulema omwana ono nafuka mu bikungwe Elanga amanya ge amatufu mumanyi Musa kato amanya ga amatufu ke bamuita nickname ye kasenge ngono simu bimulwadde nga enateta amanyikiddwa bulungi omvubuka ono nzalwa ye kisoso Masaka kitawo yamukuza kubanga abantu baga mama batamanyi nga bamuita mwali mu Musa kisoso Masaka Elanga emirimu je emikulu yali mu kusoma yatandika ogenda nga babba munyimbe kumbaga Nebuli chumucho nechibira kwa mkolo gona. Obane mkuzika. Nga baba Saidi Mila, baba waleti zaba antu, baba ulichimu. Jemilu mjaba dakola. So, ye mubi mulunji nyoku mikolo, oba kubichimu jule wali nomokola. Si musazi wansa umuruwade, kubaya gendo kubema sako kujie Kampala. Nga yomu kubabi. Baba yu, omuntu omuli na afude mugwanga, mwadela mbuganda, bano ibavubu kaba jira kuboda boda, oba mumotoka. Zino ziba lusewa, nebata niko kunyaga Saidi Mila amatara, noku bensa wopuno kuba masimu nebanyakula, nebaduka yoyo mkulu gwenjo gena ko. Kati information enda letambla weti. Omvubu koyo mubi, eranga akole debanga dene nyo emili uminji nyonga jokole da polisi enda tete. Okwambala ebyambalo bya nupu, yali ambade nga babade commission, ene kusifu, wanuwe na gambi de motangi ilo mkulembezo wa Fibra Chagula njisenta mburunji nyo mkama wange ilo mkulembezo ya ronde mkulavula omurunji guno barabasaji ya banonyeza engeri yokuta mwote panajifu na katiba gala kutegira kumikoro nga jino okusi indiki laba wataba njizo kuwa mabadebe ya mbarongeli ya nopu okutu usako ula mbado kukuwa masasi njela tegeze guanga ne pisto wa emundu eno jibali baganti majambila ya jirina itajirina kari kanye wakategu kwa atila kubana banopu sondo mvubu kono kasenge mugubita Musa kato mubi si mubi mulwade polisi ya natete anza nukuba ainamu office namba mwatulo kuba nukuba anti akora empenda ezo kubila wa polisi namba kulu mpolisi okuba anti baba mvitundu vienja ulo iranga ono memba atava mkilabo jibaita blisto ya natete okusoke la dara omami ono chigandu anti silo disose okuba nukutemula chigambi wanti era butwali mu mugalo ogwa senyiga 19 omvubuka ono ku lugudo lwa makayi mu lumaji bulungi nnyo oluva wani na tete wenyine ku polisi ne lwolekera okugweri waguru ngagenda mu bitundu bye busega wepo and then chara chigenze kitwale nti bagabe ba Kairodi kubanga olugudo lwa Kairodi lugwe lusega lumanyino okugwan ekyalo kigenze bwenaki jukira naki bategeeza mu mugalo guno omwami ono Musa kato oba kasenge enatere bamanyiri akasenge mu mugalo yakubako omujasi wa UPDF engumi vo mwange era amuleka tayina manyo ne mundu nebula era okuva ku olo yafuka omubbi kungu era omuntu ono mvubu koyo gomwalabye polisi enatete manyi ajikozesa obaba bamukozesa mukunonya ababbi abanene abamenyi bamateeka wepo nokunonyeza polisi ebizibiti byokubba abamanyi obulungi omwami ono kasenge nkiddamu kasenge mukozi wa polisi enatete emyaka mingi nnyo era abantu bamukozeseza nga akanyebwa okwagala okusiga enziro ekibiina kya National Unity Platform mu kwagala okulowooza nti yakubye olw'omuvubuka Majambere so nga ate kano kabadde katego omuvubuka ono bwe yajja mu Kampala okutandika okubba mujjukira ndowooza mu kwekalakaasa okwaliwo nga baganyisa abasajja Kabaka ogenda mu ssaza ery'e Kayunga omuvubuka ono kasenge oba kato Musa y'omu ku bavubuka abakozesebwa ennyo mu kunoonya abasajja n'abakazi abaganda abaali bekozeemu omulimu okuwokya polisi y'enatete enkadde mu kwekalakaasa omwo era ng'ono polisi y'enatete bamumanyi bulungi nnyo okwetoola ekitundu kyonna nti musajja mukozi wa polisi naye nga mumenyi w'amateeka era ng'omwami ono era alina n'enkolagana ey'omuggundu
nti yatandika okumata bamukozesa mu bisere bwe bayocheza polisi na tete nga mwami yamu deploying bamuyita Juma ono Juma mukozi wa CMY era nga mwami oli yakolanga mu taxi park m taxi park eyenda tete era nga avuga taxi ezigenda ku lugudu na kauka obako stage na kauka so mwena abavuzi ba taxi abamanyi na tete namwe abatakolera na tete mukitegere nti mwami Juma ono yomu kubakozesa mvubu kono oba yamuli ku routing okubera mbikola bino lokuba nti ayongera ko bukugu nga akolya CMY so tabalimba nti omvubu kono teri amumanyi era nga namajiga mmanyi bulungi nyo nira nkazo bubizo nabazimanyi bulungi nyo nti omvubu kono simubbi.